Yubi sile ronge tukusubiza negatidu wako senkuru oba senkagale wechibina cha DP Honorable Norbert Mao agenda kuba atubulira inteka teka zeba ina mchibina cha DP rangusabatula kalida tumuulirize tuulire hatebi mvamu kwa nilize nyo senkagale DP kukupu yubi sile batulaba balamusiza nyo gunogwe gusose o tula ko mu studio ya UBC tukwaniriza nyo ensima nyo bye mukoze ndaba ka investment ka amanyi kale tubulire ke kibina cha DP kiyimiridde wana ddala kyetegese ekimala na ddala mu kalulu kana ka 2022 mu gumu akabinda binda omuntu yenna ayogera ku Democratic Party ayina kusooka kwebuuza lwaki ku bibiina byonna ebyalwanirira okuleta obwetwaze mu mawanga ag'enjawulo ku lukalu lwa Afrika DP ne ANC pozi oba ne Malawi Congress Party bye bibiina byokka ebikyasituse nga birabika nga bikyayimiridde kitegeeza nti DP yazimbibwa ku musingi omugumu n'olwekyo DP teyazimbibwa ku muntu DP eyina omulamwa era DP eyina ekigendererwa okulaba nga tubeera ne gavumenti mu nsi yaffe ng'eri ku musingi ogw'amazima n'obwenkanya bwe njogerera kati tuli mu kutegeka abakulembeze mu buli disitulikiti ky'oba olaba nga abantu bali mu kujjayo foomu abantu beetala batubuuza mwe aba DP foomu zammwe muzijjayo ddi ffe tuli kibiina tutambulira ku timetable yaffe kati tuli mu kuzimba wansi tubeere ne executive committee okuviira ddala ku village level mpaka ku district level oluvannyuma tulyoke tuyita abantu abaagala okwesimbawo ku level ya parliament niyo olowooza temuluddeewo nnyo kuba tulaba akadde tubuzayo emyezi mitono okutuuka kalulu ate muyina okugyayo foomu ate musunsule aneesimbawo tulaba nga purosesi ekyali mpanvu naye nga muluddemu ebyo byonna byonna ffe nga DP tuludde nga tubikole teebereza ekibiina kya DP emaze mu nsi muno emyaka 65 tewali kibiina kimanyi bya bufuzi kusinga Democratic Party kuviira ddala mu kulonda kwa legico ffe nga DP bino ebintu tubibaddemu n'olwekyo tewali ayinza kutusomesa naye waliwo ababugumirira kwegamba ng'obwana bwa nasale omanyi wabulira nti waliwo ebibuuzo nga babugumirira baba batuufu naye kati bw'obeera ng'oli wa PhD oba okoze ebigezo bimeka kati ffe nga DP tuli ku level ya PhD twakola ebigezo bya nasare ebya primary ebya secondary netukola ne university netugira masters tolowooza nti we mulwawo ne muwa bammemba obudde obutono obwekweterezaamu oba okuba okugyayo foomu kiyinza oleetawo obutakkaanya mu bamu ne balowooza nti akalulu tekaabadde ka bwenkanya mufa ebisinga tewagenda nakubeerawo okuvuganya tutaddewo ne n'obukiiko bwe tuyise harmonization committee tuyise ba elders baffe batuuze ba member baffe abamu kubanga waliwo ebifo ebimu omuli ba candidates abangi kati nga mu Lubaga South tuyina bana DP nga 16 baagala kifo kimu kugenda mu parliament kati ago tuyina okubatuuza tuba redeploying weewaawo sinza gaana nti tuyina pressure y'obudde naye nga tukyali mu budde bwe njogerera kati tumaze okutegeeza branches ba abantu bajje bakime forms ez'okwesimba mu bifo by'enjawulo mu ku level ya local government ekya parliament tugenda kisalirawo wiiki ejja nga national executive committee etudde niyo olowooza lwaki mwesiba nnyo mu Kampala kati tugambe nga Arua Karamoja muyinayo emirandira gya DP oba enduulu tuziwulira ado ku Kampala tetwesiba nnyo mu Kampala wiiki eyise nali wagenda Kasese okujjako nga mwe mulowooza nti ogamba nti tuli mu bifo ebirala oyina kulaba Mao ng'ali Arua
Mao obutabeera Arua tekitegeeza dipping ekibiina tekiri ya Arua. Nga bwe mbadde nkugamba tuyina branches mu buli kifo. Ku Saturday tugenda kugulawo office ya DP mpya e Tororo. We tuli buli wamu kubanga tuyina ba member ate tuyina ba member abaludde mu kibiina simbo ba member abanoonya ebifo. Omuyaga guno oguze guyuza ebibiina ebyobufuzi ebyenjawulo nga muvaamu ba member baabwe abamanyi. Mugwerinze mutya kuba naddala mu kiseera kino ekyakalulu abantu basala eddiiro enkya n'eggulo gwe ng'omukulembeze wa DP werinze otya obutabirwako kuba ne weri basomero nga lirina omwana akola obulungi aleta first grade bakola okulaba nga ki tebamufiirwa gwe nga Ssenkaggale okoze otya okwerinda omuyaga guno ng'omukulembeze olina okubeera n'amagezi kwegamba buli ky'okola kino okubanga kyesigama ku kigendererwa kyo ekisookera ddala DP naye eyagala ekole gavumenti eddako nga president wa DP ababaka ba DP n'aba local government councils bonna nga ba DP kyekigendererwa kyaffe oluusi embuyaga eyinza okujja kakati embuyaga eringa ng'enjuba oba omusana omusana we gwaka ennyo osobola okwegama n'ogenda wansi w'omuti oba n'ositula umbrella oba osobola okuteekawo solar panel n'ofuna amasanyalaze kisinziira ku ky'oyagala ffe nga DP tumanyi nti kakati waliwo ebisinde bingi bye tulabye waves ezijja waves zisobola okutwala bammemba abamu naye bammemba abali ku mulamwa bajja kusigala era nga bali ku mulamwa weevu eno gy'oyogerako eyinza okufaananako nga weevu ezimu ezajja mu America looza ojjukira ekya Tea Party mu Republican Party waaliwo weevu gye baali bayita Tea Party ba Republicans abato basi tukane bagamba baagala gavumenti entono omusolo bagutemeko biki biki kwegamba waves ezinyumira the waves ezesigamye ku issues so si waves ezesigamye ku muntu n'olwekyo ffe nga DP tetutya biduduma tumanyi nti bamemba bafa abamu bajja genda n'embuyaga naye abasinga bakyali naffe sinawulirako n'omu eyasazeewo nti avudde mu DP okujjako omuloodi we Kampala yeyekka abasinga ne bw'omubuuza agamba nze ndi wa DP DP ky'ekibiina kyange era mbagamba temuvaawo awo awe mba munywera kubanga ekibiina kino kyammwe kijja batwala gye mwagala okugenda. Okay. Kaakati ensonga ya lukwago okusala okugenda mu FDC kyabadde kikanga bw'eri ekibiina oba mwakimanyirawo? Nze mu kulaba kwange omutima gwe gwali gwagenda dda ng'omubiri gwe gusigadde mu DP naye kati omubiri gwe gwegase n'omutima gwe nsuubira kati musanyufu wonna waali era namulabye nga musanyufu n'olwekyo tumwagaliza birungi byereere naye njagala kubuulirira bammemba baffe buli kibiina kibeeramu ebizibu ne gyagenze bangi bakifuddemu nga bw'olaba waliwo tribe emu eye Congo nga bwe bafiirwa omuntu ku kyalo nga basenguka nga balowooza ekyalo ekyo kirimu olumbe naye n'eri gye balaga oluusi ate bafiirwa omuntu ng'ate basenguka kati n'obeera awo nga buli kaseera osenguka ekikulu kiri nti olina okugumira ebizibu ebiriwo osobole okubeera ne capacity erwanisa ebizibu byonna ebijja nze mu kulaba kwange DP oba kibiina kyonna sikomera abantu baddembe okuyingira abantu baddembe okufuluma bammemba bagamba nti ebintu ebimu obyemaliranga gwe Ssenkaggale taba miro katalabikako
okulonda secretary general wateka wasiranda nga akolanga niye bange lya kolanga teri gwanga yo so kati bameba banje abachali mu kibina bogamba nti bachali mu tebanafuluma niye ate bibaluma bingi kati ogenda kukola otya okusolovinga ensonga zino nga tebanafuluma kubala banga aterukwago nga agenze bamemba abasinga byebogera byakwekwasa kibina kya DPC kina constitution ate tewali kibina kisinga DP okubeera ne democracy bana DP bebogera lwaki tebabyogera eri gye bagenda ebi byebogera amafukule gebogerera mao basobola okwogera mu NRM oba mu FDC n'olwekyo nabo balina okumanya nti kyeka eri gye bali bali bulungi abali mu bibiina ebirala abamu wabalabye ku mawulire nga nabo bawuliranga waliwo ebibanyigiriza naye mu DP tulina mu space ekirala ne media nayo ezimbulukusa nnyo ebizibu bya DP buli kibiina kirimu ebizibu ne NRM mulimu ebizibu lwakuba bannaffe aba NRM bo balina kasente kyogamba mwe kibatawaanya bwavu anti President Museveni kati bwe bamunyiga nnyo nga asuulayo baasa nga abasirisa ebyo nabyo mu ebiri naye njagala kutegeeza bana DP nti sikola nzeka wetuba tusalawo ng'ekibiina kati ku ky'okujjuza ebifo ndowooza kye balina okubuuza nti emirimu gya DP gitambula mulaba oluvannyuma lw'emyaka ebiri baakajjuza ekifo kya KCCA executive director emirimu gibadde gigenda mu maaso embeera weeba yeetaagisa kati nga mu DP tumanyi nti bamemba ba NEC balondebwa National Delegates Conference kati singa COVID teyajja singa twamala dda okulonda buli memba wa National Executive Committee nga mwe muli ne president w'ekibiina kubanga mu DP tewali atavuganyizibwa mu DP temuli mu sole candidate waliwo abaagala okubeera president general nabo bwebali tugenda kuvuganya nabo abaagala okubeera secretary general kakati okujjuza ebifo nga tusigazaawo oba wiiki ssatu nga bwe kyali kyali tekikola makulu ekirala Siranda Gerard yalondebwa Delegates Conference ng'omumyuka wa Secretary General yafuna obululu nga 7 kakati abantu ebisatu batuule ate tubeere n'enkayana ng'enkayana ezaaliwo nga tugenda embaale zenga akutte enkasi ng'ate ndaba tutambulira mu mayengo nategeeza bammemba nti ekikulu tulinde Delegates Conference tulondere ddala obukulembeze naye ng'emirimu we gigenda mu maaso osuubira okuddamu okwesimbawo ku kifo kya Ssenkaggale wa DP namaze dda okulangirira nti nate tubadde mu ntalo myaka 10 ngenda kwesimbawo sobole okuweereza ekisanja kyange ekisooka osobole okuweereza ekisanja kyo ekisooka ate mukukwata sinatandika kubala kubanga mbadde mu ntalo kakati ate okukwatira ekibiina bendera ku bukulembeze bw'eggwanga muteekateeka mutya muyina nteekateeka ki muyina enteekateeka ey'okwegatta ku bibiina ebirala mu DP mu constitution yaffe tugamba tujja kukwataganira awamu n'abantu bonna abalwanirira eddembe oba eddembe ly'obuntu na buli kimu nga demokrasiya kiri mu constitution ya DP naye omulamwa gwaffe kusimbawo ba candidate ku buli kifo mu DP president w'ekibiina yakwatira DP bendera n'olwekyo omuntu yenna gwe balonda nga president w'ekibiina ateekwa okuba nga alina ebisaanizo n'obusobozi okwesimbawo ku bwa president w'eggwanga era ndi mwetegefu era nalangirira ndi ready okuweereza Uganda
nga president wegwanga. Muna Uganda yandi ya wuzi za mulieyo mulwana ati mkulembeze wegwanga Yoweri Kaguta Museveni azemu nyo kwe simba wakati go gamba nti bilie bisaje bibaddewo obadde tokola obadde muntalo oyagala kudda tayinza kulowoza nti wegwaniza toyagala to badala nabo bakwate mu kye saga si kye kisange kisoka nga nawe womanyi badensaga kino kiba kya kusatu na ye ebisanja bya feto inza kubigerageranya na ebisanja bya president wegwanga fetuli mu struggle oli ali mu office Norwecho kansoke nzire mu kye lichombuziza nti echo kwegatta nga oludde oluvuganya pate eri mu government echo kwegatta kirungi kubanga buli wentambula mu border border stages buli wensanga n'abantu abayita ku offices zaffe bagamba mwegatte mwegatte tewali kibiina kikulembedde echo kwegatta okusinga DP okay twateekawo document ekiwandiiko kye twatongoza Grand People's Coalition buli kibiina ekiri ku luda lwa opposition twakiwa kopi era tusuubira nti singa twesigama ku kiwandiiko ekyo tusobola okuzimba okwegatta okwanamaddala nga tusooka kukola ttiimu eyabaagala enkyukakyuka oluvannyuma tulondewo omukulembeze agenda otukwatira bendera so si kusooka na kulonda mukulembeze oluvannyuma tukole ttiimu olwakadde ku nsonga eyo yennyini ku kibiina kya NUP twalaba ng'omu omwami gwe musembyewo okwesimba ku World Mayor Chameleon Mayanja nga genze ajeyo kadi ya People Power nga agenda kujira ku kisinde kya People Power oluvannyuma tulabye Robert Kyagulanyi atatongoza ekibiina kyagenda okukoleramu kati mu ensonga mugenda gikwata mutya naddala aba DP tulabye bangi nga bekwata ekisinde kya People Power mugenda kwawula mutya enteeseganya ziri zitya omuntu alina kusooka kuyingira mu kiri ekya NUP asobola okufuna kabonero ka People Power oba gwenga Ssenkaggale okitunuulidde singa obana wulira bubi naye kulunaku lw'okutongoza People Power na wulira nga omukulembeze wa NUP agamba nti waliwo kye bayita People Power Alliance egenda okubeera nga ekibiina ekigenda okugatta ebibiina ebirala mwe mugenda okubeera ne NUP ekyo bwe kiba nga kyekyo kijja kutukolera fenna naye mukulaba kwange omuntu yenna wa dembe okusalawo okuva mu DP n'ogenda mu NUP okay. oba okuva mu wowulira nga People Power walio jagala naye nga twagala kuva mu kibiina kyo olemera mu kibiina kyo in fact kino kirungi nnyo kubanga kiwaliriza buli omu kati okubeera n'omugongo ogusalawo tewakyali kwebuzaabuza butereebaawo wennyini wogenda otuweera akatalekeka bannayuganda mwenna mukimanye nti tetuyinaayo ggwanga ddala lino ly'eggwanga lyokka lye tuyina nga Uganda tuyina okulikolerera kubanga si yaffe ffekka abalamu kati yaabali abaatuvaako era yaabo abatanazaalibwa n'olwekyo mbakuutira ekibiina kyokka ekisobola okugatta abannayuganda ekisobola okunyiga ebiwundu bya Uganda ky'ekibiina kya Democratic Party mutwegatteko tutwale eggwanga lyaffe mu maaso bannayuganda muwulidde Ssenkaggale w'ekibiina kya Democratic Party akugira mu luyimba taluwoomesa akugambye ekibiina kyokka kyolina okwekwata ky'ekibiina kya DP nga era we balangirira ab'ebyokulonda akalulu ka kunoonyeza ku mikutu gimukwanira wala ku TV ku leediyo kale tujja kuba tukuleetera abantu ab'enjawulo eno TV ya ggwanga.